Mikwano gyaffe Abasiraamu mutugamba nti bannabbi bonna baali Basiraamu. Bw'okimanyi nti buli muntu asobola okwogera ebyo ebigambo bye mwogera, buli muntu. Naye ekyawula omuntu ow'amazima ku muntu alimba bwe bujulizi bw'ekyo ky'ayogerako. Qur'an esomesa n'egamba nti fa'atu bikitabikum in kuntum sadiqina, kimulete ekiwandiiko kyammwe mubeera ab'amazima mu ebyo bye mwogera. Kati gwe okugamba nti bannabbi bonna baali Basiraamu, kati ffe abeetegereza nga tutunula nga tugamba nti ono ky'ayogera alina obujulizi obusobola okiyimirizaawo. Number one, bw'ogamba nti Ibulayimu yali Musiraamu, ojja kuleeta obujulizi nga Ibulayimu agamba nti ndi Musiraamu. Ekyokubiri, Ibulayimu bw'aba yali Musiraamu yakola ki eky'obusiraamu? Kubanga obusiraamu bulina empagi ttaano, ate obukkiriza bulina empagi mukaaga. Naye tugenda kwogera ku mpagi za busiraamu. Muhammad yagamba nti buniyal isilaamu ala khams, empagi z'obusiraamu ziri ttaano. Al awwal esooka, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kwe kukkiriza nti Muhammad mbaka wa Allah ne Allah Katonda. Empagi eyokubiri, wa atu zaka wa aqimu ssala, ezo ssatu. Yagamba nti wasawmu ramadaani, n'okusiba omwezi gwa Ramadaani, wala hajji, ne hajji empagi eyokutaano. Katwagala kumanya kubanga empagi esooka y'obusiraamu ye shahada yeyingiza omuntu obusiraamu. Shahada wanga Ibulayimu agitoola alyoka abeera omusiraamu. Ekyokubiri, wanga Ibulayimu asala essoola ttaano, kubanga mu mpagi ttaano mulimu empagi egamba nti waaqimu ssoola, yimirizaawo essoola. Wanga Ibulayimu mu Qur'an asala essoola ttaano. Ekyokusatu, wanga Ibulayimu asiiba omwezi gwa Ramadaani, kubanga tosobola kubeera musiraamu okujjako ng'otuukiriza empagi z'obusiraamu. Obusiraamu sirinnya bunnya, naye wabaawo ebikolwa by'okola eby'obusiraamu ebikufuula omusiraamu. Kakati Ibulayimu wa Qur'an gwe bw'ogamba nti yali musiraamu, kikolwa ki kye yakola eky'obusiraamu mu bwino? Era otubuulire, Ibulayimu bw'ogamba nti yali musiraamu nga talina mpagi n'emu ku mpagi ttaano ez'obusiraamu gye yakola, ekibuuzo ye bwe yabeererawo empagi z'obusiraamu zaali tezinnajja? Mutunnyonnyole, muleke kwogera bigambo nga tebirina bwino. Ebintu ebyo si birungi. Allah yabagamba amilakum sultaanu mubiinu, mulina obujulizi obukakata kw'ebyo bye mwogera. Allah naga ti mulete ekiwandiiko kyammwe bwe mubeera ab'amazima mu ebyo bye mwogera. Temuvuma, naye muleete bwino.